okumanya nti emisinde gya mazaalibwa ga Kabaka egy'omulundi guno tegibadde myangu nsoose kukirabira mu kukola dduyiro abantu ab'amaanyi gaabwe bwe bagakekereza akadduyiro nga bakola katono katono bagasigaze bageyambise mu kudduka abazungu abakolera kuno nabo tebayagadde emisinde gino kugibanyumiza oba okugiraba ku telefayina abaana abato ddala abazadde tebabalese waka era waliwo gwensanze ku luguudo lwa Kabaka Njagala ng'adduka ng'aliko abamugoba era nnyina atubulidde nti emisinde omutono kasita yamala okufuna omujoozi n'atandika okugyesunga wakati mu kukola dduyiro abawala abaagala okwolesa kibalinawo abangi bwe bayita basire kwini olw'okuba nti bamala ebbanga nga basire eyinga nabo ku luno basoose kwegeza mu ggwe ate ssebo bwe banaabasanga ku kkubo nga baweekera ne babateeka ku TikTok ng'emisinde teginnatandika waliwo abasoose okunywamu mbu omwenge gubawa amaanyi badduke bulungi neddira fumbe omubala gugamba nti basengejja ebaka basengejja banywa mwenge kakola energy odduka tokoowa kati atanywedde mutogendako waliwo abasoose okutubuulira ku mulamwa ogubaleese okudduka nga tebannasimbula bagudduukirira okulaba nga tumalawo akawuka ka mukenenya akagenda kasensera abantu baffe obulwadde busobola okubeerako obulamu bwo bwonna naye ng'okwekebeza mukenenya kitwala eddakiika bbiri twazze tuwagire omulanga gwa nnyinimu Ssaabasajja Kabaka tudduke emisinde ate tubeere basaale mu kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya tukozesa emisinde gino okulaba nga tumanya n'abantu baffe abaasibibwa ku nnantawetawe wabadde omusajja yazze n'embwa ng'ajambaza omujoozi naye eri mu kuyambako basajja mu kulwanyisa mukenenya era eno ekoze obukodyo obw'enjawulo nga bonna ebadde eyogera n'abasajja beewala akawuka omusajja akozesezza embwa eno obukodyo n'eremesa bangi okudduka era emisinde gituuse ku ggwanga balobedde ku mbwa ezibadde zikola obukolomoni obw'enjawulo ekisinza okunyiiza ku mbwa eno kwe kuba nti omuto oli gwe nakugambyeko bambi ng'adduka naye avudde ku miramu emisinde n'agireka n'adda mu kutunuulira mbwa waliwo abaleese endongo ne badda wakati mu luguudo endongo n'eramula abasinga bu vidiyo bwe mulaba ku TikTok babwekwatidde ku ndongo ebadde etekeddwa ku nnantawetwa nga buli omu afuba okulaba nti abagoberezi be bafuna bu vidiyo bwe banaalabako ekiro abalala nga badduka waliwo abadde bakongoola ne batula ne basigala kutunuulira badduka omubadde n'abadde asumagirira ebidongo ebivugira ate nga n'ebimuli by'okulubiri emisinde gituuse ku ggwanga beetuuliddewo bawulira ba Ethiopia abakola embaga buli kiseera ekibasikiriza ennyo okubeera mu kifo kino ekisinza okusanyusa mu misinde gy'omwaka guno kwe kuba nti buli muntu omulamwa gw'okulwanyisa mukenenya abadde agumanyi bulungi bw'oba tonnatuuka teweegaddanga togezaako kukwata bantu balala poozi ne bankuba kyeyo bonna gye bali nabo mbakubiriza emikolo nga gino okugyeyumiranga woba okafunye kakaana kato sooka okasonyiwe kakule ewaba mukulu naawe gamba naawe katugende twekebeze olwaleero ne woba owaliriziddwa ng'oli otuuse ku kisenge tusaba gezaako okwekuuma abaliko obulemu baddukidde mu bugali era nabo tebaasigadde waka abakyala abalina obubina obwakula ne buwola nabo mu lubiri babaddeyo kyokka olw'obunene bwabwe emisinde tebadduse batambudde butambuzi waliwo abatadduse ne badda ku bibumbe by'ebika byabwe serefi ne bazze ku byombadde n'abeekwata obutambi nga bazinira ku bika musajja mukulu ono ye yeegulidde akajoozi era ne mukujja yazeeka tewali yamukase kyokka emisinde gyadduse gimutunuzza nga gwe baleese ku mpaka mukenenya okubuwangula baddukidde munisipaali y'enjeru basazeewo okumuyimbira luyimba n'abalala nga bagamba nti kati bamulengera ali mu kudduka afuluma Uganda kwebaza Ssaabasajja Kabaka emisinde gino ainogenda nti kasiriimu ka mukenenya wekali katidde era eno embeera eriwo mujja kukasanga nga bakakwatidde ku booda bakatadde mu mbeera enzibu emisinde bwe giwedde endongo n'eramula omubadde n'abasikautu abalina okukuuma abantu ababivuddeko ne badda mu kusala endongo abanywa omwenge baguguze ne bagumala gye gutundibwa era abamu boogedde ebitakwatagana kawoma kakkirira kalina obuswandi okawulira batuwa omwenge omukande Kabaka asiima waliwo abamaze okudduka ne bagenda ku mundu eri mu lubiri ne batandika okusomesa abalala ku ngeri gye yakubangamu waliwo abeegezezzaamu ku ngeri gyekubamu era bambuulidde okusinziira ku ngeri gyetunudde nti nemala evaamu omuzinga bali ku kyalo Nakasero tekuli ayinza kusigala nga mulamu
wenviride mulubiri ngabanji bachayisa bivulu Ronald Kitanda BBS Telefaina agesigika awangale